ekyokweyawula ekyamazima kisiza ddala omutindo wansi kubanga abandi badde bagenda baddukira ku speed 10 ate bwe mweyawula muddamu 5 naye tunoonyereze lwaki abantu baba beeyawula lwaki butakkaanya ffe byetuwulire eno mu background nti bano omukulembeze bwati yakoze bwati n'asala waayawukane bwe bityo ebibiina okweyongera si kibi nakitandise nakyo nakyogedde kirungi nnyo kuba n'omulimu munene naye kimutandise kirina maanyi ki kirina busobozi ki mukitandike abantu baffe kigambo kyokozesa kinene kwekuumira amabega omanye eriyo ebigambo ebituufu naye nga kiruma ekituufu muyinza okubaamu okwekuumira amabega so naye abantu baffe tubamanyise bongere okuyigirizibwa n'okutegeera si buli muntu nti ekintu ekyo asobola okitegeera mu bwangu naye ng'ateera mu buweereza mwetaagamu ssente kati tosobola kujja ssente mu buweereza tosobola naye ensimbi zino bwe ziba nga yekanaaluzaala zinogerwe eddagala zirambikibwe mu bulambulukufu bwakyo so bwe waba nga waliwo akasente akatono oba akangi akaze mu buweereza wabeewo obwesimbu omulabi wa Hado Media webale kuba nti okya ekumidde kweno yokka kutegeeza nti subscribinga likinga ngeza kulaba naye osharinga n'abantu abala nkyali n'omusajja akyakoze ebinene nnyo mu music muno yadde nga bangi mubadde temugezaako okubala nti mu recognizing naye tukkiriza nti praise party ye ng'akyali mulamu era twebaza mukama olw'ebyo byamutuusizaako mu music industry tukkiriza nti akyaweereza paka walisa omukka ogw'enkomero mukolo Dan ensonga emu oba oli awo jinjala twongera okwogerako atulaba choirs nnyingi bafuna obutakkaanya ne bamemba abalala ne baddukamu ne bagenda ne bakola artixing group endala gulowooza kino kituteekawa ekyokweyawula ekyamazima kisiza ddala omutindo wansi kubanga abandi badde bagenda baddukira ku speed 10 ate bwe mweyawula muddamu 5 naye tunoonyereze lwaki abantu baba beeyawula lwaki butakkaanya ffe byetuwulire eno mu background nti bano omukulembeze bwati yakoze bwati n'asala waayawukane ekituufu eriyo ebimu ebibaayo gundi ate yalinnye ku ngatto y'oli ateeka kati nanyiga naye ze kyensinga okuwulira groups eziyulika yadde tebakiraga naye muvaamu akasente kano grupu ate kati tutegera muwanika byakola muwanika yegase ne kyamaani ate kati mukagundi tetukyamutegera bulungi twagira juzi ne batuwaye basa kati ate basa tetwagitegeera kakati ebintu ebifaanako bwe bityo so twewale okweyawulayawula ezimu ku nsonga ezawula ebibiina ekyamuzima ziba nsimbi yadde obuweereza kubuweereza nimbamu akasente akagira ki akatambuliramu akatonotono ako batuwadde emitwalo 10 transport twasevinzeeko ena oluvannyuma lw'omwaka nga tosobola kumanya ena gye bajja basevinga gikoze eki so bwe waba nga waliwo akasente akatono oba akangi akaze mu buweereza wabeewo obwesimbu bwe wabawo obwesimbu bw'oba ogenda okukakozesa deka ne banno bwe mwatambula bamanye nti juzi bwe twatambula twasevinga ne tusevinga katubaddewo n'emitwalo 4 naye emitwalo 4 tugenda gatwala mu recordings batubanjaayo nga bakimanyi kati okwawukana kunaavaawa kitegeeza wabaawo omuntu omu addira akasente n'akateeka ku ssongezo n'akaluma kakati bw'amala okukaluma kakati ate tayagala kwogera nti ate nalidde akasente ate bambuuza nti twakasaasaanyiza ate kakati okitegeera ebintu bwe bityo bisizza nnyo omutindo gw'ebyobuweereza bisudde groups nze mbadde ndowooza okwawukana kw'abantu bano netwongerako ku choirs endala kyongera okubako ne wekituteeka ku lw'obulungi nga si kwawukana nti ate gundi yalidde akasente ate kakati zibatuwadde ebbaasa yagezibise okitegeera bwe baba okuwadde ebbaasa janjuluze
bubona mu buzibu bagaye banne na mu buzibu netaga ye 10 kakati bamanye nti omusajja yabadde tali bulungi yakozesa zake 10 abana ali zaba nemugamba chairman of tukoze bulungi otuweereza bulungi lireke so bwe bityo okuwewo ebibino okweyongera si kibi nakitandise nakyo nakyogedde kirungi nnyo kuba n'omulimu munene naye kimutandise kirina maanyi ki kirina busobozi ki mukitandike kakati bwe kiba tekirina mbeera esingako mukireke mutereze obutonotono obugendo baawula mutambule kintu kya si okujja group jogiji becoming powerful ebeere abantu nga bagimanyi bagiricognizing kitaaga ebintu bingi gwe tolowooza nti okwawulwa okugamba bwe kibanga bwe mundabayo okiraba nti ssente zino zivuddeko kanaluzaala yenna tolowooza nti abantu abamu oba abaweereza abamu abayimbi kwaya ezimu zatandika kuba nti zibeerawo kuba nti zikola ssente zinoga ssente mu kifo ky'obuweereza ekyo gye kiri nnyo naye ng'ate mu buweereza mwetaagamu ssente kati tosobola kujja ssente mu buweereza tosobola naye ensimbi zino bwe ziba nga ye kanaaluzaala zinogerwe eddagala zirambikibwe mu bulambulukufu bwakyo nti twafunye emitwalo 3 twatambuza emitwalo 10 oba twatambuza emitwalo 25 etaano twagiteresa omuwanika agirina nka ku end of the day omuwanika ajja kutula agamba naye akatabo kavuka kati siti nti tulinayo kati akakadde ka ssente tukoze tutya nti kati tuguleyo omuzindaalo bwe guba gugula ki sirowooza nti waliwo ajja okukola ki okwekyanga bwe muba nga mukikola mu bwesimbu nga muli bumu nga mwena muteeseza ekyo nga mukitegeragana kuba oli awo abamu basalawo abalala ne bata nga basazeewo ngabo ffe kitugambye ekyo kijja okukola ffe kyetusazeewo kyekyo nga beegase babiri basatu ffe tubategeerera ne bamanyise wana abantu bana n'enjogera kati egamba oyo gundi ffe tumutegeerera kati ate bwe tuba ffe tumutegeerera agenda tukola ate nigwolooza nti omutegeerera naye anakyateekamu ateekamu obudde ateekamu amagezi ge n'ebiseera bye so kakati tumutegeerera nnyo omutegeerera ebimu muwa omukisa naye ateese gwe mukadde wange olwa emberebeze eno gye tulaba neya ssente mulakanya y'essente gwe tolaba nti oba tukirowooza nti gye bujja twandifuna choirs nga zitaddewo emisaala egiweebwa bamemba ba kwaya bwe kiba kituukiddwako kirungi kuba teri atayagala kasente kiba kirungi olowooza teyinza kuba solution emu mu maaso awo eyinza okuyamba abayimbi bwe kibanga kisobose kirungi kuba buli muntu ayagala ki sente naye okituuseeko otya which is okay ne bwekutaba musaala sayina oga nti kale katukayita akasiima oba omusaala kiyinza okuba ekiralamuuko naye ndowooza tukayite kasiimu nti kwaya yaffe omwaka nti twatambudde omwaka twakoza twakola report nejja twatambula bwe tuti twagenda Nairobi twagenda America okitegeera ne mukukunganya nti tusobola okubawo n'obukadde 2 akati olw'ensawo yeggwanika obutagireka nga njereere katugirekemu obukadde 7 n'obukadde 10 buli omu okwateka awo 7 ndowooza oyinza okuddeeka nga bw'oyagala bw'oyagaza wala omukyala nga omutwalidde engege ennene kakati omutwalidde kibaati n'omugamba mukyala tuteekamu akatungulu kwaya yasiimye okuweereza kwaffe so ndowooza kiyinza okuyambako kigamba omusaala ndowooza ate simanyi kirabika kiwanvumuuko yongero kinoonyerezaako naye ndabanga ekiwanvu ennyo so ninga baba group ngesobola okuwaayo bamemba emitwalo 2 bwegabanga mwegali mu ggwanika naye nagulayo engatto nagulayo esaati nagulayo etaayi natambula tekirina buzibu Jerusalem Pipers wangambye nti waliyoko ebbanga lyonna ne Remnant Crew waliyoko nnyo nakati kakati essaawa zino ebimu ku bizibu abayimbi balina oba kwaya zebiina ye marketing engeri gye bepromotingamu okulaba nti batuuka mu makyakyezo ag'enjawulo mu mwakikolanga muti ebiseera ebyo abayimbi ebinaku zino oba oli abo bayinza okukikozesa marketing yaliwo kuva dda mu buli bizinesi oba buli kintu kyonna ekyamazima kyetaaga mu marketing buli mukozi wa mulimu bonna yeetaagamu ki si kintu kyangu nnyo kyekimu ku bizibu naye ate kati
marketing yeyongedde okuba enzibu. Lwaki emabega byali nyiza okugamba byali kalekaleko byaddira nakyo kyalingamu okuwaayo akasente naye tekinologi gwe baakozesanga yali mulala n'aliwo kati mulala. Nja kugamba nti mu myaka egyo we twabeererawo nga Radio Uganda eriwo egyo kati radio ziri mu 10 oba nga 2 bwe simanyi ze ziri wano. Twalinanga TV station UBC ngera bw'oteekako UBC akano bwe kayita mu seconds eggwanga lyonna nga likalaba. Essaawa zino ono bw'ategato radio eno waliwo n'ebizindalo by'oku byalo kati Oweruweero awulira Yeruweero so nga ate n'Owejjinja kati w'e Masaka kati marketing essaawa zino nzibu nnyo okusingako ku marketing eyaliwo. Kati bw'oteekako ne software gwe tukozesa kituufu bw'oba omukozesezza bulungi osobola ng'ofunye akuyamba kasi ng'obitegeera marketing asobola ogikolera. Yadde luli twalinanga radios nga akantu kayita omulundi gumu naye ate kati software amasimu social media esobola ate okukikola nnyo ng'ofunye abakuyambako. Naye abantu baffe si bantu baffe tulina we tukoma ku kumanya ebintu bya media bino bye tulimu. For example lulinga okola oluyimba ng'oli ayinagula compact ekyo compact ogimanyi ojagitegeera compact ng'olinagula compact ne bituuka mu CD ng'oli waba ne CD ng'onaayozaakuna kakati oli aba n'essimu bluetooth nasindikira abali awo kakati luli edda ng'osobola okufulumya akatambi n'ogamba nja kutunda teepu nfuneyo kasente nange gurupu efuneyo kakati olimba tekyali alukuwamu sente kizibu okugamba nti teepu yafulumye mpozi ng'okoze concert ne bakuyamba abeetema ne beetema. So marketing erimu obuzibu bungi than eyaliwo emabega yali nyanguko okoza radio emu n'okoza TV emu nga bitono nga bibangwira. Kakati essaawa zino marketing nzibu nnyo. Ebintu bafuna byabwerere almost oli bw'aba amanyi simu atula mu dakika 2 n'afuna buli ekiri ku simu n'agenda bw'aba alina flash ajja n'anyigako n'agenda. So kituufu gy'aba agenzi naye ate kyakosaamuuko nti okukifunamuuko akatono okuzza ku kyotaddemu otadde miliyoni emu ng'olikodinga kati okuzza miliyoni ya sente eyo kubanga oli akifunidde ku bwereere kati buzibu. So bannaffe abali eyo bw'obanga olina gwosobola okuyambako nomugamba bwe tuyita wano nawano tusobola okumarketinga ekintu kyaffe international muveeyo muyambe abantu bammwe mugambe jangu tuula akatukole bwe tuti kiyinza okuyambako kati nze kati kankasindike bwe nakasindika nja kukasindika mu Amerika kati bwe nakasindika mu Amerika tukole bwe tuti kati abantu ng'olina obusobozi obwo jangu oyambe ku banno bw'oba okifunye ekyo kikozesa okuyambako okuki kubalala. Nze ndowooza weetaagisaawo okuyigirizibwa okw'amaanyi ku nsonga eyo kubanga twavaayo kemabegaawo ne tukola omukutu ogumanyikiddwa nga gospelvibes.com guno nga guyamba okulaba nti gukuŋŋaanya music yenna ow'abayimbi naye nga the end of the day buli kiisi ajjayo music yono adownloadinga alina ssente zaalekayo ku mukutu guno okuyamba ku kwaya naye kwaya zinyingi zajja ne zikikuba ne batalaba muganyiro gwa kintu kino. Gulowooza nti abayimbi baffe si beetaaga okulaba nti bongera okulaba nti bamulungulwa mu nsonga eyo? Ekyo twakyogeddeko emabega nti abantu baffe obakozeemu mulimu gwenkanawa okutegeera ekyo kyogezaako balaga ekibiina kyotandisa okukola bwogenda okikolamu bakitegedde tebakitegeera oba oli awo abaakikuba nabwe tebakitegeera afunirawa kituufu ali mu kibiina ky'omukolere naye afunamu atya publicity eri etya ate kati kimuyamba ki bw'aba yataddemu akakadde for recording waliwo engeri gy'asobola okukalikavalinga yadde kuba kuweereza awo wali obuzibu. Kitandike
abantu babuulire nti gundi ne gundi omukubira essimu muga nti waliwo ekintu kye twakoze bwetu ne bwetuti naye tusuubira ABCDFG oba oli awo kiyinza okutuyambako wano nawali ategeere ekintu ekyo wekigira ki wekitambula bwemba nange kenyini mba sitegedde ekyo nteekamu nsobola okikuba nkikuba kubanga sigira ki naye bwemba ntegedde nti mulimu omugaso ABCDFG siyinza butakiwagira. Getulowooza nti mukadde wange tulowooza nti abayimbi just kwekumira mabega kubanga bwe tugenda mu bannaffe bali eri oba oli awo betulowooza nti bansi tulaba nti bino ebintu babyanguyira obikola ki okujja ku table ne babikozesa mangu naye ate bwodda mu Badventist eno olaba nti balwawo okulaba nti bagenda n'omutindo. For instance njagala kubanga nkulaga kino nti not until COVID-19 ng'amaze kujja choirs wezitandise okubanga zitegeera nti okukozesa social media YouTube n'ebiringa ebyo kivaamu ssente. Yes. Abantu baffe kigambo kyokozesa kinene kwekuumira mabega omanye eriyo ebigambo ebituufu naye nga kiruma ekituufu muyinza okubaamu okwekuumira mabega. So naye abantu baffe tubamanyise bongere okuyigirizibwa n'okutegeera si buli muntu nti ekintu ekyo asobola okitegeera mu bwangu. So abantu bongere okumanyisibwa obulungi bw'ebintu ebimu ebiba bibazeemu kubanga senga ogaa nti kakati kozesa masimu simanyi oba eriyo kyaki eterimu muntu alina smartphone simanyi oba kyaki gyeri naye bwebanga gyeri kati then ababiri abasatu abagirina obayambye otokosa smartphone eyo okubaako kyemuyambako. Kati awo wali obuzibu smartphone agirina yes era asobola okufuna akasente n'ateekako data nti naye bwamala obiteekako kiki ekiddako tamanyi ateekako n'alaba gundi yansindikidde message n'amugamba nti oli birthday kale tujja kujja that's all ebisingakaawo. So senga abasobola okumanya kati kutugambe kyaki tulina kyaki ezi2,000 mulimu abana smartphones emitwalo 6 kati abana smartphones emitwalo 6 bagambe nti kakati katulape Golden Gate yakoze etya katusubscribe Golden Gate tulabe olunaku olumuloza abana aba subscribers bameka baba bayitirivu katugende nti ate kakati ekintu buli omu bwagira tekako kadata subscribing sharing liking church zina groups make group church yataddeyo ki kwa yafe yo mu kitundu yataddeyo ki. So ndoza abantu bafe banafuna okumanyisibwa then kijja bayambako kijja kubayambako. Wewa